kasasiro kizibu. Abantu bangi kati bayize nti kasasiro tekikyali kizibu. Naddala ebitundu ebimu gye bayize ne kye bayita sorting. Kubanga ebivunda bibikola maniwa, ate ebitavunda birina ebintu ebirala bingi nnyo bibisobola okuvaamu. Emirundi egimu twetaaga okuexercising obwongo bwaffe okubugamba nti eno embeera, how do I make good out of this situation? Niyo genda n'olabwa abantu nga jja asooba mpola mpola, naafuteekako n'owa boda, naafuna wasuula ebisaaniiko n'adduka. Nabisuula mwala, nabisuula kumpi n'ewa gundi. Abantu kye basaana okujjukira nti Uganda nsi yaffe. Bwe tusuula ebisaaniiko myala tujja kisasulira ng'eggwanga. Ate saagala gw'ogambe mbugwe tekijja kutuukako, naawe kijja kutuukako. Naye ekikulu ennyo, eri abo abalina puloti ez'ataano ku kikumi, kasasiro wa mwoyo musobola bulungi nnyo okumukola mu maniwa. Emukono awo waliwo omwami nja kugala ojje emukono omutwala omulabe. Ye alunda ente ze kati ziweze 20 ku puloti ntono nnyo ya 5 ku 10. Mideka naawe 5 ku 10 ente 20. Naye ekikulu ennyo kyakola obusa obuvaamu bonna bonna babwanika nkuyite kusekula ne babusa ne babuwewa n'abupaakinga abuguza abalima ebimuli. Yangamba nti atuse ekiseera nga bwalaba kyassaamu okufuna amata ne kyassaamu okufuna obusa ng'obusa butuuse okuba nga bukola sente nga buvuganya amata singa amata, kubanga bwo obusa bubeerawo throughout the year. Obusa buva mu buli nte yonna, so ye kufuba kuwa nte ez'emuddo, ate eno nga bwe zinyirira, eno nga bwe zimuwa amata amangi, eno ng'obusa bwabukolamu ki maniwa. Gye butya eyo ebintu ebimu bye tusuula kati tugenda kubitunuulira nga bya muwendo nnyo. Jjukira ebyennyanja bye byali byakajja eby'empuuta, ennuuni yalinga ya kusuula nga tujerega ne bwe bagamba nti bazirya, era nga omuntu bw'aba agirya abeera munaku, era ng'atunda empuuta bw'aba agikuwa amala gikuweeka mu nnyama. Ne kaakati baagizuula nti ate ennuuni ky'ekyobugagga ekisinga mu ki ekiri mu mpuuta. Luli ente nga mayembe bagokyayeyo we twabeereranga ekyetumye. Kati abantu baagayiyaamu dda ku nte, tekukyaliko kisuulwa. Ne kasasiro oyo gwe tusuula naye bw'atyo. Twagala ekikulu kiri nti abakulembeze obudde bwaffe bungi tubumala mu Uganda tukaayana kufuga bbi eririwo, era kye kizibu ekiri mu kubeera mu nsi ekulembera obubi, nti obwongo bungi abantu babumala bali ku issues za governance nga tukyali zolovinga how should we be led. Naye singa tulina obukulembeze buno obwatambulanga edda n'ebimotoka ebyalaganga abantu firimu n'okubayigiriza n'okwogera ku polisi n'okwogera ku nkola ennuŋŋamu etwala abantu maaso okupromoting obuyiiya, singa ebintu bino tubiwa obudde, era kyenva nkwebaza nti wasalawo nti mu puroguraamu eno eya Mande buli lwe tuba tutandika twegambayo ku kagambo ak'ekintu kiramu. Nze gw'olaba nze nnonda obucupa ewange, era nakiyigiriza n'abaana nti obucupa tubulondamu. Era nina gwembuwa mwana wa mwanyina ze luli nagamba weyampa ku sente yakuwa ku sente. Yes. Naawe osobola okuŋŋaanya obubwo n'obutunda nga mu Desemba ne bw'obugulamu buguzi keeki ya Christmas cake awaka, tekiba kibi. Owulidde, one oba oyambye environment, two teriiyo sente ntono. Ekirala bannange, w'osimbaawo abantu bangi n'ebimuli byennyini tebabisimba, n'ebimuli ebyo by'olaba awaka nalyo ddagala. Olidde, nze okutandika okulima ebimuli kibazo. Nagenda mu ddwaliro we nalwala ne nkutuka omugongo, abasawo ne baŋŋamba funayo ekintu ekyosobola okukola nga ekipya mu bwongo bwo ky'obadde tokola buli lunaku. Kati ne baŋŋamba nti olima ebimuli, ne ŋŋamba mbadde nno sibirima nnyo. Ne baŋŋamba ebimuli okubirima awaka byo byokka ddagala. Abantu bangi ekibatwala okutuula mu mahoteeri ne bakuseera soda ow'enkumi bamukuguza 1,500 baba basimbyewo busimbi bimuli. Naye ogwo towulira ng'owulirawo nnyo enjawulo n'owaayo n'enkumi z'ettaano bakuweka soda.
waliwo ekintu kye bayita men cave abasajja mwe babogerako musajja ayagala nnyo okutuulako wali ng'ali bwomu niyotuuka awaka nga omwami talinaawo kifo kye nesonga wagenze mu kasonda bw'oti n'osimbawo ebimuli ne muteekawoko entebe y'ebweru ako kafunga ka taata edda ojjukira baagambanga nti amuddiiro ekyekifo kya taata nga tulowooza bulowooza nti bakitaffe baali ba mutima bubeezi mubi nedda munnange kikolwa kya buyigirize kiriko n'ensonga so mbadde njagala gamba tuddeyo ku bisaaniiko bw'oba olima ebimuli weetaaga maniyo oyo omuteeka mu bimuli naye ate n'ebimuli osobola obinta kuropinga nga nze bwe nkola ewaka wange nti ebimuli mbinta kuropinga n'emiti egivaako ebibala n'egitali gya bibala ate n'ebitooke era n'olunaku lwajjo kibazo nabadde nga twayunjiza ettooke mu lusuku lwaffe olwo still era n'enziramu ne ng'ate olwamaniwo ono ffe kuba tulina ente emu just one cow awaka kuba nekintu yava muggulu yajja ente emu wuzikaawo tugende ku nsonga tulina ente emu olw'ente eyemu omunwe gwetooke lye waffe tosobola naga nti gwenka n'ogwa bogoya wabula kibazo omuntu omu eminwa ebiri gye mumala n'alya nakuta nga taliiko gamba nti no yefiiriza nako just emmere ebala ku lujja so nga ate awo wetuli waliwo malamu naye n'ettaka eddala twagenda nga tukyusa mani oyo bwe tugattamu kati ennaku zino obusa bwe tugattamu ettaka eryo lye tukukolokota mu mifurege gyaffe ng'enkuba etonye ajjanga siruti and then we start growing crops awaka waliwo abagamba nti nze nsula ku muzigo ebyo byemwogera byabantu balinawo kapoloti naye kati abantu balimira ddala mu nsawo mukutiya waliwo omuntu nagendayo nampa ku lumonde gwalimye mu kutiya navao nga neewonya neamba is this possible but it is possible bamuyita musomesa kiwazi ali awo kawuuga nga bateeka obukutiya ku lubalaza ne bajjuzaamu ettaka ne batabula ne maniwo eyo ne basimbamu lumonde n'enva endiiro ampuliriza lutindo nina honorable Betty Nambooze akakanyomero kawedde honorable Betty Nambooze nina ensonga bbiri emu nene ya census ebigendererwa byaffe ng'eggwanga entegeka yaffe ng'eggwanga n'okwetegeka kwennyini nnyini ebitongole ebitukolera emirimu byetukolamu emirimu ekyo kimu ekyokubiri saagala kukiyita light kiriwo mwe mu palamenti drama ali mu palamenti awo wakati wa palamenti ne state house ku lwomukaaga nali wa bishop Jumbe yebuddu nagenda okulaba nga ndaba ebbaluwa nti waliwo enkadde eyaliikinga nga pulezidenti awandiikidde sipiika wa palamenti emundooza ya ssatu emu bagyegaanye aga nti aha eyo si ya pulezidenti esooka pulezidenti atunnyonnyola nti abange nti kanzikebere eteri ya pulezidenti yeneega nti bakebere nze ate nze ndowooza nti yeneegamba nti erisi baluwa ya ekyo nakyo tulina we tukikebedde nga noonya letterhead ya state house yeruwa kuba nina bbiri kati nze ku lwange a forged document will always tell lies about itself ebbaluwa za pulezidenti ziri ezaliikinze bwe ziba entuufu bulijjo aba presidential press unit bavayo ne bagamba nti eyo ebbaluwa ntuufu atebanyiga lwaki leero bagambye nti eyonfu anti kubanga si yaabwe ekirala olulimi luli olulimuli n'empandiika yennyini handwriting nga ndaba ya Museveni handwriting nga ndaba ya Museveni nze njagala kudiringa n'eri gye yagaye nti eno yange eno si yange so ebyo byonna byonna ndowooza tubyogereko wamu nti byampuna ebbaluwa zonsatule ziraga confusion mwe tuli ng'eggwanga kakati awo of course bwe nkola double check yange bwe ngifuna bwe ngitunuulira nambuuza nina omukisa nti baganda bange abakola ne sipiika presecretary wa sipiika mukwano gwange Joseph Sabiti ne Chris Obore director wa communications ku palamenti mnywanyi wange era bwe twanyumiza ne Chris Obore Chris nagamba ne Peter
nga tuna discussing abaluwa zino tunulira omukono gw'omukulu signature ujetegereza olabe oba yeyo nange nze okujekebeza ku documents ez'enjawulo nga newankubadde efaanana nnyo nga waliwo weetagala naye nga nange neemanyi manyi ogenda mu banka n'ensayininga omwana nanga bisa kibazo would you like to sign again nga gyensoose okusayininga eganye naye ng'alaba yeggwe nengamba oba musajja mukulu omukolo gwagakanyendowooza nti ebigendererwa byakyuse nze njagala kubelieving nti ebaluwa zombi za president naye ebigendererwa byakyuse nagiwithdrawemu nebeera withdrawn in such a fashion and manner tudde wali kweri gyeyakakasize ekisooka tewabaddewo agensi yonna ereeta baluwa eyo yakubiri tewabaddewo obwetaavu singa bwaliwo bwalibadde bwaliwo luli awasooka so at this stage tewabaddewo obwetaavu oba sikyo bagikoze basobole okuteeka doubt ne ku zombi nti ogiteekayo neeri embereberye ne tugamba nti oba neeri naye einamu ebitegezitandika okukoonagana beti owulira otya ngaomubaka wa paalamenti nga mukamawo sipiika ekisooka wiiki esooka abangereza bagambye nti tumutaddeko envumbo ewaffe tajjanga n'ebyayina ewaffe tategana okubikima kubanga tumulabira mu kifaananyi kya mulyake oba okyanywa amazzi ku ekyo sipiika nangumya nnyo nze paasipooti gyenjagala yegenda ebuyendebukedeya nebuyende neŋoma nnyo neŋama ndooza talina kyabeeguyaako president n'atugamba mu bbaluwa ye at least gyateegaana nti siina gwe nanyumya naye naye abangereza bajja ewange ambasada oba high commission bamugamba bamwagala yalina gyalaga naye n'asalawo abalabe kanzigeeyo ngiggulewo kati naye munyinyonnyolaye nanga nti mubye bamunyonnyola ensonga lwaki baali bemwetaaga okwogera naye ekisooka kwekudiiringa ne bali ababbe amabaati n'ebirala naye wasemberayo ku Anita Among president ng'aleeta angu nti ne bamugamba ono alina ebintu ebungereza alina amayumba oba ennyumba kubanga ku house or houses ebungereza talinayo n'akawunti ekyo kyekyakwata president omugamba naga nti wange naga nti njagala IGG onkeberere ono yakugamba nti alina ennyumba ebungereza era okebere oba ddala agiyina bw'aba agiyina bw'aba ddala yakugamba kitegeeza nti ligale talina ki musango ne politikale ideologikale mu byobufuzi ne mu ndowooza lwaki teyagambye nti abuyina lwaki ono akoze sente zaffe kuno azijja kuno agenda azigulemu properties ebungereza awo tutunulewo mami Museveni agamba ki olwaliro ndabye ne vision banner headline ngegamba nti ewa mukyala Betty Kamya agamba nti bo ripoota eyaabwe eri ready bet one president alina face to face ne speaka alina opportunities ezo lwaki eno ebbaluwa agiwandiikira bano lwaki eriikinga nabadde very specific nkebera nnyo amabaluwa ago ne mmanyaani eyaani yaliikinze kopi eyatuliikingide yaze mumawulire yabadde yawandiikirwa sipiika bateekako ka highlighter wali nti eno ya Betty Nambooze egende ewa Nambooze naye yaliikinze tena banagiriceivinga kubanga bwe bareceivinga bakubako stamp received ne bagiriikinga either kuria yamugwako mu kkubo oba bano abaana abagiriceivinga basooka jyokyamu lwaki eriikinga olwo president ekigendererwa kyeki kugenda kwekaanya oba tuli mu byabufuzi pyuwa Anita kumukangamu well ela machiverian student Museveni mu gavumenti eyiye
there's only one person ateekwa okuba ne stability yeye. Abalala bonna bateekwa okubeera nga bali nsecua era nga babeerawo ku mmase ye. Nolwekyo ekizibu ekigwa ku speaker in a way Mwami Museveni kimusanyusa kubanga constant yeye abalala bonna bateekwa okubeerawo kulwa kusasira kwe nga Machiveri ekyo yakibayigiriza era mani President Museveni yakikwata butiribiri. Ekyokubiri Mwami Museveni alina obligation okwanukula abazungu. Nze kulwange ndaba nnyo ngaki ene baluwa ya kupreyingira galali bwento bwendowooza tuddamu beeri era Mwami Museveni bwana akola ekisinga wano agenda kuba surprise nze and let me be surprised. Sewali mutawana ojukira wano wangamba nti nokuteesa kwa president n'abasobozi kugenda kuvaamu ekinegamba tewali kijja kuvaamu Museveni. That meeting zichi agenda maso yabasubi yabagambye ndala ya June abayi nga time era sofa abasubuzi batandise okukiraba nenze kyegamba sigamba ntakisobola kikola kyenjagaluga nti bwakikola abeera neewuunyisiza era nange neŋŋamba nti kale kangende kulikodi nti ndiba neewuunya kyemmanyi nti n'Omwami Museveni aplayingira galale kubanga bwe baba bamuyita nga musajja mukulu ne bamugamba ebigambo ebyo nga musajja mukulu era naye nali musuubira okuyita speaker nga musajja mukulu nga omukyalo mukulu ne boogera ku nsonga zino era bw'abanga ali siriyasi ddala ddala ffe twalira byebulabi nga speaker agamba nti bannange olw'ensonga eziteebereka ndekulidde nga batudde mu kisenge nga awo abantu bagamba batandika okugamba nti nno iye alekulidde lwaki oba si kyo nga Mwami Museveni akoze obukambwe obw'amaanyi nga tulaba bulabi nti nno speaker bamwalayine nze courts of law yamenya oba leadership code kubanga ku kyama bati jukira ye yali tawawaabiddwa mukyalanite y'omu ku bantu abasooka okugamba nti kanzizeeyo amabaati nga ne Mwami Museveni tannalagira nti mugazeeyo ye bwejawunya nagambira wote amabaati nze kangakoleki kangazeeyo kakati Mwami Museveni tagezangako n'omulundi n'ogumu kumugamba nti zaayo amaki amabaati oli yali yagazaayo dda wadde n'omumuli purumandinga tewanayita na bbanga lya mwezi nga President Museveni akyadde ewa speaker anite ate n'amutendereza ku mukolo ogwo. Waliwo munnange omu yaŋŋamba nti ha kenawulidde nga Mwami Museveni atendereza anite anite yerinda ebizibu ebinaamugwako nti eyo yenkola yendoza naye ekibazo omumanyi yakiŋŋamba njagala kumuwa nkoko ye kyeyandagula kyakoze ki kyatuukiridde nti Mwami Museveni emirundi egimu bwawaana omuntu infact nga bwe bagamba nti bwagamba nti ŋŋenda Masaka omukuumira ku lwaki kulwebbombo Mwami Museveni yagende wa mukyala nite n'agamba nti abantu babadde boogera ku muntu wange ono nti muli wanguzi naye omukazi yeekolera ssente ze era ssente ze anyinyonyodde bulungi azikola mu masomero ge era n'aggulawo ebizimbe ebizimbe nno nga n'amannya ge biriko kino bakiyita Museveni kino bakiyita Muwoozi nelibeera essanyu mpitirivu era mukyala nite munaku ntono yali amaze okulangirira ndi asset mu NRM abayagala mugende munune kuvu nkyaliwo nnyo nga kwegamba olabira ddala omuntu eyatudde ne mukama we ne boogera ne bakkaanya kati Mwami Museveni ate gyasituka awandiike ebbaluwa eno bwe beegaanya eri nti si ntuufu in other words baga nti ate eno ntuufu nnyo neneyo bagikkiriza siga nti bagikkiriza naye ate yo bagamba kati si tokomagamba nti ntuufu kati ate yo ntuufu nnyo bwe weegaana eriro ga nti bannange eno ebbaluwa yo si ntuufu obanga atugamba nti naye eno ntuufu nnyo era yo ebigirimu byebyo byennyini wetusibidde nze bwe nakifunye mulioga nti ebbaluwa zafulumya bbiri naye neyo nno si ntuufu eno ntuufu kati entuufu egambe ti Mwami Museveni yali consistent ennaku emabegako bwe yali agaana Betty Kamya okubuuliriza ku bali b'enguzi eyali ekololo
beti kamya lyokalite idea ya audit lifestyle audit yo government tutunulire kibazo tumugambe kibazo musala gofuna kusimba nejokola walala tugumanyi naye ate bintu byolina ate tusikiranga kitawo towangulanga yo lotale bwekiba kirabo eteeka ligamba bwofuna ekirabo mu leadership code okidikira yalinga tofunangayo kirabo tolondanga sente mu kkubo kubanga amateeka g'obuntu bulamu gagamba ne bwolonda sente mu kkubo oziranga ku poliisi so there is no other way you would have got money era ne muteeka lya anti-corruption act mulimu section 5 ekola gye bayita presumption of corruption egamba nti mu biseera ebimu ne wanabanga tewali bujulizi bakyasobola okugamba nti omuntu oyo newankubadde tewali bujulizi bumuluma naye mubutuufu muli wanguzi akawairawo kateekebwamu ku mulembe gwa Amini. Amini ye yali ayagala that lifestyle audit naye mu Uganda bukyanga kabaawo kakasiba omuntu ogwo mukomera yenze nze nzekka nze nali nsibiddwa mu kawairawo omulamuzi Othembi Nigel we Nigel namboze abakuwawabira bonna balimba era basaana babasibe n'obasiba babavunaana omusango gw'okulimba kkooti naye naawe ontufaananidde omuli waki omuli w'enguzi naye ng'ate akawaayiraako tekajirira bantu balinganga nze kaali kajirira abantu abalina obugagga bwe batasobola kunnyonnyola mukyala Betty Kamya yali ayagala tuyitaawo mwami Museveni n'agamba bw'ati kategorikale lati in Uganda we are still lucky ntina abantu abatubba sente baziteeka wano ne bazimba woteeri ne bakozesa abantu baffe naye kati bwonna obagendako bakulekeeyo nekya woteeri kyalimu kalina na wano mu recording kuba ekigambo woteeri kinkanga negenda mumaaso nti ne bazimba wano zi woteeri kakati ne bakozesa abantu baffe naye bwonna obakanga neyo lifestyle audit sente bajja zitwala ebweru n'agamba nti ate n'ekirala twebuuza ezo sente babbazaani n'agamba nti ekirungi sente babbaza gavumenti naye nkasinga kyova olaba babuliddwako agoberera naye nganze Museveni nganze nga wabbye ente yange kyenkukola kwegamba mwami Museveni akugamba detachment y'abantu ti abantu tebafaayo ngobbye za gavumenti bafaayo ngobbye bo ng'abantu by that yali aleeta ideology ya NRM gavumenti ya mwami Museveni mu ndagaano etali mpandiike yamalirira okuteekawo gye bayita middle class one naye ng'egizimbidde ku bubbi gwe bobba n'ozimba wano essomero n'omuyita muli oba sente nga wazijjawo oba wagwe n'ozimba essomero ebukeddeya eryabasawo n'oteekako ne hospital takulinaako nnyo mutawaana kubanga you assisting government hospital gizimbyeyo n'essomero lyabasawo likozeeki olizimbyeyo gwe bw'ozimba woteeri wano takulinaako buzibu salimbu sale yatwala emitwalo 84 gya dola kunyonya emigangatika eze Belarus namugamba nti naye sale yantuziza naŋŋamba nti nomanyi sente jali 84 nti naye nze sente nazitadde ku lutalo nagamba nti nze yanyinyonyodde nti sente yazikozeemu ebiki ebituufu era nemukkiriza kati omwoyo ogwo ngulaba mu bbaluwa eno agamba naye nga wavudde ku ideology yaffe ffe sente bwe tuzifuna mu ngeri eyo tuzikolamu bintu wano ate bwe lwaki wagenze no era yagambye nti bwekibanga kituufu nti ebintu abikola eri then kakati ataawo kakati yavudde ku mwoyo gwa ggwanga kati mwoyo gwa ggwanga ategeeza sekula kyosigudde ekya gavumenti naye kikolemu ebintu wano ebyawano olidde kakati bwobikolamu wano eggwanga likulaakulane ne bwankubadde bobbye obakubagize okiraba so kakati ogwo mwoyo mwami Museveni ngumwebaliza ali konsistenti byeyagamba Betty Kamya era bye yawandiikidde nono naye tubuuze bwe yali nga agenda ebukeddeya okugulawo essomero bali tebannamubuulira
kubanga alinga alaga nti bakulu banne bano bamubuulirirawo ulidde naye olwokuba yali bizi n'atafunagwa nnyonnyola nti owaayi kino kijja yes era okugyako oyo olaba nti ebbaluwa eyo awolereza minisita Kitutu ne mukyala Nandutu agamba abo betwavunanye mu kkooti za wano ate obaagazaaki singa nabadde ku saidi ye nalibadde mugamba ayongere nako mwami Museveni naye ekyo ate ye takinyega naye nali agadde nnyo abazungu okimbuulira lwaki Lugolo obyo ow'ekitiibwa lwaki Matiya Kasajja lwaki mukyala Nabbanja bo nabo tebaliiko obaka tugambe Nabbanja yafunaga ebunyolo obaka Kasajja baagenda okukebera nga amabaati gegaali manyolo aga bwe gaali manyolo gali amakolomojjo ga njawulo mbadde ngamba ekikulu kyakutwala amabaati mu nkola ya bumenyi bw'amateeka kakati twaga classifying mulidde ate Lugolobi yatwalagawa amusi ate ye nagateeka na kukiyumba kyambizi oba katugambe nti mwami Museveni akimanyi nti abazungu bakyayongera ntunaaba tuli awo nga bakimanyiomugamba nti naawe Lugolobi ne gundi oli so nze mwami Museveni nga bw'atadde wano kaadi ze ku kifuba kwazizanyira kizibu nnyo okumanya ekigenda okuddako naye ekikulu kyekyamazima ekibaddewo nti yo paalamenti eweddewo kubanga ekitiibwa kya paalamenti kibeera mu sipiika waayo kati sipiika waffe bamukubye bamunafuuyizza yagenda mu kintu kye NRM n'abeera excited n'atamanya nti bali baakolera babalungi ensiiti olidde balina saidi a ne b nti bw'oba okola teweemalaayo kakati ku ssaawa eno akaseera akamazima kamutuukiridde oyo sisita wange lumu namugamba nti yali ambuzanga alabika munyiivu nti enamboozi lwaki tewaze kulonda nga tugoba namuganza nemugamba munnange walibaawo olunaku lumu oli yetaaga abantu abataalonda namuganza because one time abantu abamu abakubira enduulu nga mugoba namuganza bagenda kisanga nga kizibu nnyo okuyimirira naawe wabaddewo embeera nga mukyala Anite atwalibwa nti nno paalamenti emuli mu ttaano naye kati agenda kutegeera abantu be NRM kye bali agenda kumanya bannannyiniyo kasita baagambye nti eri ebbaluwa yo ntuufu eno yenkyamu nti abantu bagenda otandika obutakwata simu ye baddeyo bawulire nnyini bo kuba Museveni akimanyi gye yayita ne Kadaga nga alina amaanyi agasukkulumye ku paalamenti tasobola kukkiriza Anite kuserengetayo nolwekyo byakoze abikoze kati saawa yakumukyekinga o yes kisinzira awusunu omanyi bagamba bino ebyobufuzi biri byakasenyanku nti kasenyanku yewalawala n'enkuuze ku mugongo zatyabaze ezirimutta it only depends how much nku ozityabidde ku sipiidi ki olidde bw'oziweza amangu you go fast bw'oziweza empola you see gw'olaba Kadaga yajja abuildinga mpola watuukira ku mbeera Museveni yamugamba nti sikuwadde mukamyufu toyise n'agamba naye nja kwesimbawo era n'afuna obululu 1994 awo akulaga yakizimbira over time naye ono abadde akizimbye so fast ngeri ya kitiko era ebintu ebikula amangu n'okufa bifa mangu munnaanye n'olwekyo kati mwami Museveni yekka yamanyi ekinaddaku naye ekikulu kiri nti nze ndaba kino kimukoledde kusaidi yonna okuba ku triminga Anite biwawatiro yes kyamutrimis bwekuba kulaga bazungu nti bye mwakoze nze saakutte kubo liri kubanga obole gwe neewuunya mukyala Anite abadde buli amugambako ng'amulangira ebisiyaga weeyisa bali oli ku bisiyaga era mbadde nkyalinda kuwulira kye bagenda kuddamu abe Dubai naye kaakati mbadde njagala kulaba ku bbaluwa y'obole ngaddamu pulezidenti nga mwami Museveni naawe kaakati babbamu shafters bakuli ku lutins mpuliriza nkomawo obuganda bajjajjaffe omwana we baamuzaalanga n'ayogera mangu n'amera amanyo mangu n'asituka atambule mangu nga bamusibako ebikongoliro ebikolokomba nti tuula
anite tebamusiba bikolokomba ayingidde mu NRM mu kalulu kano akabiri abiri mu officially okuyingira NRM officially 2021 amangu ago nafuka deputy speaker amangu ago nafuka speaker amangu ago nafuka a very powerful person abadde nze kulwange she has only been next to Mr. Museveni in the power waliwo abamu abaganda muwozi abadde amusinga ne nze kubwange kubanga muwozi bwaba ayagala okulaba bmp alina kulaba aniti simanyi aniti abadde alaba muwozi nga aniti mpozi nga ayagala kulaba ku majje naye nga agagazaki olidde so omuntu najja nagenda ebusoga mu kuziika omuntu nasituka nakola speech erijja eno ndi munange eva kadaga enky abakulu b'ebika ne batulanagamba maama tetwakuvumi nebetonda bwagenda ekibuli bamwaniriza nga musiraamu bwagenda ekampala mukadde bamusinza kyokka ate bwagenda e lubaga buli mwaka alaba paapa I don't think omuntu azze azimba dynasty ayagala omuntu bwatyo ne bwoba omugasa naye alina okkulemaza n'omuweereza ngaowenyera kati mbabazi teyaddayo taweereza kadaga taliyo taweereza naye ngaowenyera so without shine your master so bino ekyabazungu basalidde muki omanyi waliwo ekintu okugamba kino mukama yeyakirese itis god given nze era newunya n'okwewunya nkyewunya n'engeri abazungu gye bayinda itinzeeko anite n'abakyala bano ne baleka abantu abalala ekyokubiri nkyewunya united arab emirates sigiwulirangako mu bintu bwe bityo abo sinabategeera sibawulirangako mu bintu bwe batyo so abalina wano ababaka ba palamenti eriyo mukwano gwange omu bagala nti oyo ku visa list kasite osaba eya sauda eya uae bamugjeeko munnamwe mu palamenti ne banaabalala nga babiri ate tebamulangirira mu lwatu ye yakimanya mukyama nga buli lwateekayo agaa nti bagiganye tojja naye omanyi bungereza efunye interest abangereza bangi balina interest kati yamaanyi nnyo mu United Arab Emirates infact bwolinya enyonyi ya emirates ngaevuba ngaeva uk obanga eva america olaba abastars bonna weekend bagimalawa bagimala dubai infact kyova olaba abazanyi b'omupiira abaweddemu ebungereza ate babagula ne bazanyira e dubai empaka z'endogoyi zibeera dubai ab'e dubai balabika ekintu balina bwe bakikwataganya infact n'engeri gyokka kati gye bazimba ebizimbe ne gye bateekateekamu eggwanga lyabwe osobola okubeera e dubai n'otunula bwoti nolowooza nti oli london mu bifo ebimu kati ngaawo awali dubai ai awe olaba ngaali ddala wali awali london ai so dubai nayo kati nkwano nnyo ogwa bungereza era sisobola kwewuunya nti gwe bwomala okuddamu obole n'ogamba nze munumbye lwa bisiyaga nga bagamba atayagala bisiyaga ndi nawe mufubutule kati abulwe kyakolaki kyawoza naye kyendowooza nti mba obole oba naali wandiseyo ebbaluwa eyeetondera abazungu because agenda baddamu ki nga president ku bbaluwa zeyeeganye eyo teriiko nga naye ayogera ebyo nga gwe jjo wabadde ova bagunda nti noba nekiboogeza busiyazi na president yagaanye kankebereko era ne mwami museveni ddala ddala kyogamba mbu agamba kagundi ayigege ddala nti amunoonyeze nti waliwo kyatamanyi bwaba babakola bwe batyo bo bannaffe abakola financial intelligence wano omulimu gwabwe eso bagukolera wa bwe baba tebabadde tebamanyi bintu ng'ebyo era birala ebimeka bingi bebatamanyi so ensonga eyo tusobola gyogerako generaly ebwe tutyo tetunamanya gyenekira naye kyendegyatusuubiza ye faire agimaze nti eri mwami museveni yagidde mu kaseera akasingira ddala obulungi obaoliawo kigendaabasuubuzi nti naye takondoni nga corruption abali mu kwekalakasa oyinza okuba okimisreading nga president museveni yafunye oluwenda olugenda okukuba anita anet among jiki
ne omu nti IGG bwanaaleeta byava okunoonyereza akugambye nti ono mubatukula bamwozesa omu na jiki ti omulaba bino bamuwaayira byonna President Museveni agambye nti olabye abangereza nti omukazi bamuwaayira kati nze ngambye nti ekaadi ze ziri ku kifuba wano gyanatoolayo gyanatoolayo naye Anite Anite Among Nalongo will never be the same again after this letter. Unazanyisiza joke. Ate bulaba nga sekikubo Theodore nga yesi bakuchintu mu parliament obuza nga nti sekikubo amaanyi gano agajewa agabanja buli naku debate because tujja kirekera senyonyi yeka aha ne sekikubo akibaddeko nga akibanja naye nga sekikubo amanyiddwa ensamba ye yakapiira emirundi egisinga agirako obubaka obw'okugamba ku bantu abayagalaekikubo nti tebagambwako ye mugambi waabo abali mu NRM abagamba nti tebakola ki tebagambwako era omulimu ogwo awukolera ddala ewaffe ekiro omulumbe ebaayo omutamiivu yagamba ku bantu gwe gundi wazaala ne mukyala wa gundi katamivu k'okulungi naye mu kino aba opposition fe twali fe kati bagamba nti empogo eryenvu eryatikira webalisusiza I think this is a very good opportunity for us one to push at the international level for more sanctions and then to demand for action from Mr. Museveni ampuliriza rutino njako era nze ndowooza nti abantu abali this is time again for Mr. Senyonyi to lead us again to ask the strong questions again ekirungi nti parliament eri mu kuwummula ejavaayo munagenda okuvaayo nga bino embuyaga yabitwala in fact singa tubadde tuli serious we would even try to cause a recall of parliament naye engeri gyeyajyadijaningamu teyalaga nti negenda kumalayo ebbanga nti atusindise mu luwumula yagamba sandi teyatubuulira oba nkya oba the next day oba the other day but then this is time for us to do some homework I believe ampuliriza era kakati amaaso agange nange gali mukulu Senyonyi to direct us because tetusobola kuleka kino nti eno yesaawa eyokugamba abangereza nti mwebale nnyo naye abaati baali bangi bwe bati lwaki muyisimwagala bamalewo kabineeti no bwe bataagende kuba nagamba bano babayiganya kuba bakyala babayiganyako ki ampuliriza lutindo olwebo namozi nayadde nene ensonga ey'okubiri ensigaze eddakiika si nyingi nnyo ate nja kukwata y'abamasimu nga basatu naye census twatandise nga oga nti gwe tebaakubaze naye nze ekikwata biliyoni 3.5 biliyoni 3.5 ne tuzwayo okubala bannayuganda waliwo n'abantu abamu abaali bagamba naye bannange nenkola gye mugenzeeko ngeri rudimentary ennyo nga yamaalo nga yadda nnyo nga19century eyokugamba nti tugende tukwata abantu ku mutwe nti omu babiribakwata mukyenyi temwalimu kinene kya nnyo okugjako okulikrutinga ababala abantu n'okugula computers n'okubatendeka wetwogerera wano babasuubiza emitwalo ebiri ebiri buli omu ogenda okusoma okw'ennaku 9 tewanabaawo n'ogwo gwe basasuddeyo wadde 10 zijja kujja wetwogerera wano nze nina reports of emukono nti baagera eggulo limu ng'enkya kwe kutandika okubala ne bayiwa abaasomye ne baleetawo abataasomye era bakyamaani b'ebyalo emukono bangi ne bankubira esimu ne bagamba honorable twasindika wano abantu baffe ne bayitamu ne basoma naye kaakati babayiye ate baleesa abataasoma ate be batuweereza tebamanyi na byalo byaffe omuntu gwonoogamba kibazo n'atamanya kibazo baliwandiika batya ojjukire nomunira tulina id eziriko amannya gaffe nga bagasobya
omuntu atamanyi nti Namboze bamuwandiika with a double O. Olidde omuntu atamanyi nti Salongo bamuwandiika with a double S. Kakati ekyo kyabaddewo ebyo byonna ebyoggaba emirimu n'okuyiwa abayitamu ne baleeta abatasobola bikolwa bya buli bwanguzi. Procurement eyakolebwa obuuma bwagenze ne bwekyanga ne bagamba tibannange obuuma obwekyanze si bwe buli bwe twagula bwe twagula bwo bukola naye bwe twapangisa bwe bwekyanze. Nefe ku sente ze twabawo tetwasuubira nako nti bajjakupangisa. In fact bali batugambye n'otugamba nti buno obuuma bujja sigalawo ebukoleki ebukozese. Bwe twali tubuuza ndi bannanga obuuma nga bwa sente nyingi nyo naga nti ne electro commission ejja kukolaki ejja bukozesa. Mu bitundu bingi abantu bano bagenze otuukayo nga ate map oba internet kubuuma tekuli na mukyo kye bagenderedde nti banatuuka mu maka ga kibazo kompyuta nga ebaka butereevu amaka ago ngegapress GPS ngegateeka ku maapu yaki ya Uganda. Nze nina bemmanyi bebawadde mukono nga bwaganyi era nze nagambye abantu bange nti bw'olaba omuntu akyamye owokuwandiika nga GPS teriiko mugambe bugambi genda tomalira buki budde kubanga toli mukumbala. Ekikulu kiri bwe kiti abakulu bano ngebule ewikisi nga bbiri batubale balangirira nti mu Uganda balange nno tugenda kubala abantu naye nga tetunnabala abantu bali miliyoni 49 balinayo omuwendo gwabwe olredi ogwa miliyoni 49 era kibazo nkugambira wano tujja kubeerawo mu miliyoni 49 5 kubanga be kigendererwa baagala tugenda otuuka 226 nga Uganda eri mu bantu miliyoni 5 zibaagala oba zinajja zitya oba ku byalo ebimu teri bantu kubanga mulimu n'ebyalo ebimu bye bajja okuwa abantu abataliyo nti eggwanga lino litambuzibwa mu ngeri eringa etufuukidde eddala ey'ekifere nti abantu tebatya kuteekawo miwendo gitaliimu bano ababala abantu balinnye mu kigere kyekimu n'ababala ab'NRM ennaku ezo balyoke bafuutukayo batugambe nti bawandiisizza abantu miliyoni 18 bamemba naye nga bw'otunuulira Uganda nekye bali bagambye nti buli agenda okwewandiisa abeera n'endagamuntu n'olwekyo most probably nga ye muntu eyalonda mu kulonda okwaggwa nga mu kulonda okwaggwa mwalimu abalonzi miliyoni 18 naye nga bano baga nti twaziwezezza zonna netubaza eddokolo naye nga ate zonna zaffe. Kakati kuno okubala abantu kulina okwanukula ennamba y'NRM eyesigale nga nayo ntuufu ebinaava mu kubala ye Mukiza alina okubala abantu aveyo n'ennamba nga miliyoni 18 z'NRM ntuufu alina okulekawo abantu abakulu wakati w'emyaka 18 n'ogenda waggulu balina osigalawo nga basukka nga NRM etwalako miliyoni 18 n'efikka nayoko abalala be banaagabanya ffe nuupu ndoza miliyoni nga 3 wewatyo nuupu n'ebibiina ebirala nga bwe banaaba bakozeeki nga bwe banaaba baagadde era zino namba zifiidinge butereevu mu kalulu ka 2026 n'olwekyo bo bano baba bakimanyi bw'omuwa obuwumbi 350 waliwo omuntu gwe mbadde mbuulira sitole ya Uganda nti sitole ya Uganda eri bweti nti headmaster yayita omusajja omukubi w'obufaananyi n'amugamba musajja njagala ogenda onkubira obufaananyi obw'abaana ba P7 kooli nti bwa 12 kweri kale n'agenda n'agamba omusomesa nti genda ogambe abaana enkya bajja n'15 ez'obufaananyi ayongeddeko 3 omusomesa n'agenda n'agamba abaana nti ekyamuleeta siringi 75 ez'obufaananyi akaana ne kagenda kagamba kitaawe waako nti batutumye omutwalo kagamba maama nti batutumye omutwalo gumu ogw'obufaananyi maama n'agamba taata nti bantumye omutwalo gumu n'ekitundu ogw'obufaananyi taata n'agenda ku mulimu n'agamba mukama we nti mukama wange njagala kunfunirayo ku sente omwana wange bamutumye 300 egy'obufaananyi
ne mukama ina amugamba nti wali buzibu ngenda zikuwa singo signinga wano nti nkuwadde etaano. Nayo oli headmaster we yawoli headmaster we yawoli enkumi ebbiri oluvannyuma sente zaavaayo okuva ku etaano buli omu nagenda nga ajjako ezize nene gwe baawe enkumi ebbiri naye yabula obufaananyi ne bubula naye teyadde. Kakati essaawa y'okubanja obufaananyi nga buli omu tamanyi sente zaalina kubanja munne eyo ye Uganda. Gwe gw'olowooza nti wawadde obuwumbi 35 naye tebaazimuwadde. Mukumuwa naye tebamuwa 35. Ate naye we yazitwala ate neze yafuna yakunyulako. Aba minisita ya finance babagamba wandiikaawo nti muwadde abawandiika abantu obuwumbi 35.